mukama waffe omulungi yebaziwe nnyo. Olwaliro tugenda tutunula ebirooto bya kkapa bye mwateeka mu comment section bwe nakola video ekwatagana ku baloota kkapa. So mwampeeza ebirooto bingi nnyo, bino bimu ku byo bingenda okuba nga nziramu olunaku olwaleero. Kyensuubira naawe atawulidde kirooto kyo mu bino byennyini mwogenda okuyigira ekirooto kyo kubanga ebisinga nalabye nga bikola ki, nga bifaanagana, kuba at the end of the day obubaka busigala bwe mukama tukwebaza olw'obudde buno bwetuwadde okubanga ngenda okuba nga nziramu ebirooto bino nkola omwoyo mutukuvu, omwoyo w'okubikkula, omwoyo w'amagezi okumanya n'okutegeera. Jangu gwaba tukulembera ngenda okuba nga nziramu ebirooto bino mu linnya Yesu Kristo Mwana Katonda nsabidde, amiina. Tugenda kutandika ne Nawasima Agnes. Nawasima Agnes agamba ati thanks brother Steven, nze naloota kkapa ng'eyingira mu bukyala bwange, yajja angedduka n'eyingira n'ebulira munda, naye kati nze simanyi kiddako kuba awayiseewo nga 2 months back. Kkapa ng'ejjedduka emisiri n'eyingira mu bukyala bwo. Mukama Katonda, Mukama yebaze. Ebirooto biba fani. Kati abantu abamu tebamanyi nti nno ebirooto bibaako obubaka kye butegeeza. Kati mukwano gwange ekirooto kino kitegeeza, ekirooto kino olaba kkapa ng'eyingidde mu bukyala bw'omanya nti eddogo lyennyini lyolaba liyingidde. Eddogo lye liba likola ki? Liba liyingidde. Owabirawo amaanyi ag'ekizikiza agaba gayingidde mu ofiisi eyo. Kaakati mukwano gwange ekiba kigenda okuddiirako kye kino. Obanga oli mufumbo n'olaba ekintu nga kino, manya nti ofiisi eyo eba erumbiddwa, era ogenda kuddamu okulaba ng'ebintu tebitambula bulungi mu maka go. Ogenda okulaba ng'ensonga z'ekisenge tezikyatambula bulungi. Ogenda olaba nga omulaba ayingiddewo, omwami atandise okwenda, omwami atandise okugenda, oluusi nga n'embuto tezikyajja kubanga ofiisi yonna eba ekoze ki? Eba erumbiddwa. Wabeera omulangira oluusi misambwa gye baba bakufumbiza. Ojja kulaba ng'olaba ebitooto ebisajja bikukozesa, olutabikawuula, oluusi bijjira mu bantu, oluusi olwo ebintu bitategeerekeka nga yakufumbiza omusambwa. So mukwano gwange kyolina okuba nga okola, ogambe tomanyi kiddako, okuyingira mu kusaba na kusiiba, kunoonya Mukama Katonda kubanga weetaaga deliverance, weetaaga kusumululwa okuva mu maanyi gano ag'ekizikiza agakuyingira mu ofiisi eyo. Ofiisi eyo nkulu nnyo ab'emikwano, nkulu nnyo okuba ng'esumululwa. So kubala 23 eddogo eri Isirayiri, Luka 10:19, Isaaya 5:4, 17 byandi bwe tusinga okukozesa n'ebirala okuba nga tosumululwa. Yingira mu kusaba n'okusiiba olwana olutalo, ogenda kuwangula totya. Bani buli kintu kyolaba mu kirooto totya. Mukama Katonda bakulaga osobola okuyimira olwane. Ffenna tulumbibwa naye kati gw'otya omwoyo w'okutya bwakwambala, omwoyo w'okutya ava wa Sitaani. Ate Sitaani mukwambaza asobola okukuba bulungi, kasuubira kikutuukako. So saba ogenda kuba ng'osumululwa mu linnya Yesu Sister Agnes. Kubanga Olympia eno bagiyita Chosen Generation, nga kweno kyano tuba tuddamu ebirooto ate n'okuyiga ku topics endala nga bana ba Katonda. Kikulu nnyo okubeera kweno kyano, subscribing okondekade, buli wotuka wano ekyokola mukimanyi, oba tonaba kulaba okona ku like, like etambuza video eno bulungi nnyo. So wena emikwano jagiro channel eno, jagire channel eno egenda kubanga ebakola bulungi nnyo. Buli muntu yenna weetaaga channel eno. Tugende ku ani omisani ono Sister Faith, Word Semba Faith. Okay, agambye Yesu yebazibe nnyo brother Steven, welcome back. Nze naloota kkapa n'omuntu namumanya. Okay, agambye nze naloota kkapa n'omuntu namumanya, okuva ku olwo ebintu ne bitandika okuntambula mu mubiri anti muwulira. Sister Faith agambye yaloota kkapa n'omuntu yamumanya, kitegeeza ekikola yamumanya mu kirooto. Kaakati okuva ku olwo lwaloose kkapa, ebintu ne bitandika okumutambula. Mikono temulimbibwa, abantu bangi bavunula ebirooto kuno ku online, temulimbibwa. Okay, kati kino how do you explain this? Omuntu abadde bulungi naye okuva lwaloose kkapa, ebintu ne bitandika okumutambula mu mubiri. Olowooza biki ebyo? Eryo ddogo lyennyini mukwano gwange. Kkapa eno etambuliramu nnyo amaanyi g'ekizikiza. Bw'olota kkapa teba kkapa, gibeera mizimu, gibeera myojo, giba gikuyingidde. Naye Mukama bakuwa obubaka eri omwoyo gwo ng'agubikkulira, akulaga ebintu ebiri significant. Ffenna bye tutegeerako ddala nti kino kitambuliramu kino. Mukama waffe omulungi yebazibe nnyo, osobola okutegeera, osobola okwerwanako. So lino nalyo ddogo kye kimu ne sister waffe oli lwakuba oli ofiisi ye yali erumbiddwa specifically ng'eyo area erumbiddwa, alimu okufumbirwa,
aleme okuzaala, bintu ng'ebyo. Office ebitambula ku office kati sokulanga ofuna ssente ko sister affe yabadde Sister Agnes asobola okufuna ssente naye ate nolaba nga office eyo yasibwa kati ono yatalumbidde ebintu byonna omubiri gwonna bintu byonna bimutambula. Mukama waffe mulungi yebaze. So lwa notaano ekyo kimweta okusobola okuva amaanyi gano ag'ekizikiza nga bongera okwebuuza ku muntu kuva kulaga ekizakite ki n'omuntu wamumanyayo kati sindikira ddala omuliro. Omuntu ye kennyini ng'omuntu tumusonyiwa, omuntu ye tumusonyiwa, tetumegana binamusaayi, tukuba emizimu gyonna egimutambuliramu ate tumusabira naye alokoke. Mukama muggyemu omutima ogw'omukyafu, tetwagala kulwana naye buli kaseera, twagala alokoke. Mukama yeebazibwe nnyo. Zulaika Kamajoga Zulaika nsobola okuwuliza nate. Another dream of a cat eating food on my head. What does it mean? Kakati kapange eri mu kulya mmere ng'emmere eri ku mutwe gwo, mukwano gunobeera mwoyo gwa kufa. Nagambye kapa etambulira amaanyi ga kizikiza. Okay? Emu ku byo tubagenda okuddamu wano eno bigenda kubayamba mwenna n'abantu bamwe benna. Omuntu ajja kuloota ekirooto mubuli ekitegeeza. Mukama yeebazibwe nnyo. So okuloota nga kapa eri mu kulya emmere ng'eri ku mutwe gwo, ogwo gubeera mwoyo gwa kufa. Kati omu owulira ekirooto nga kino ng'olyoka opapala ng'odduka eno ng'odda eri. Mukama yeebazibwe nnyo. Ekintu kyonna kasita olumbibwa ne guba mwoyo gwa kufa ne bw'oloota ng'ofudde, mukwano gwange totyanga. Mukama obanga ogenda kufa tagenda kujja kugamba nti kati ogenda kufa. Mukama tayinza kukuleka sitaani yaba akutwala, ojja kugenda ng'ebiro byo bituuse. Awala Mukama bakulaga nti olumbiddwa weerwaniko, yimira olwane, amaanyi n'obuyinza byonna Mukama yabikukwasa, yimira okole ki? Olwane olutalo. Era omuntu yenna nga banne tewalokoka, simanyi na ky'oliko. Simanyi ky'oliko, ebintu bigenda kutuukako nga totegedde. Ogenda kufa ng'ebiseera byo tebinnaba. Kati ebintu nga bino ogenda kukola otya? Ogenda kudda masabodde eno dde eri teri kubeerwa. Mukama yeebazibwe. Ffe abalokole tuwangulira waka wennyini. Oli n'azunga n'adda masabo n'asaddaka bino n'akola atya, ne bali obusente bwe, ne bali embuzi ze, gwe ng'olika n'osendeka busente se fire byonna ne bizikira. Mukwano mwetaaga Yesu. So mukwano guno gwe gwa kufa, Sitaffe Kamajoga gukube ogumalemu amaanyi. Togenda kufa ng'ebiro byo tebinnaba. Sitaani si alina okusala oddi lw'ogenda. Mukama yakutonda yasalawo ate ng'omaze omukolera emirimu gye. Olina ogenda bulungi mu bwakabaka bwa Katonda. Kati n'ataaka osobola ogirivansinga. Okay? Olwana bulwanyi lutalo n'owangula. Ate n'olangira bwerangirako obulamu. Bw'oba ku omwoyo gw'okufa nabagamba, nja kukola ka video ndoza kali separate. Iyo tulina okulwana n'omwoyo guno ogw'okufa. Omwoyo guno ogw'okufa bw'okubeerako n'omuzimu gwa backfire, kubanga most of the times guleetayo ebizibu ebiri abrupt. Wabeera omupango gwe babakozi ba accident nga oluusi bw'obanga toguwangudde bulungi osobola okukutuka amagulu naye n'osigala ng'oli mulamu nga tofudde nga kuleese ku permanent damage ekosa obulamu bwo, oluusi egenda okuba nga tosobola kweweereza bulungi n'abantu bo. So beerako n'omwoyo gwa backfire n'emitego gy'omulabe sitaani gyonna gy'apanze gyonna n'ogijungula n'ogimalamu maanyi n'ogidismantlinga n'oyitawo bulungi bw'otyo bw'owangula. Kyokubira ddala kifaanaganye n'ekirooto Yusufu bwe yali mu kkomera, omuvubuka omu kye yamuleetera nga yeetisse ekisero ku mutwe ng'ebinyonyi biri mu kulya ebibala, byali bibala kuva ku mutwe gwe ekisero kye yeetisse. Yusufu n'amuvunya nti gwali mwoyo gwa kufa, kisigala kiki mu mukwano gwange. So ukube ogenda kuba ng'oguwangula mu linnya erya Yesu. Namande Spekilanza Katonda wange. Okay. I dreamed a cat. That time I was asking God, why don't marry as a house, okay, of my father. I see a cat inside the house, but I chased it outside. Thanks brother Stephen. Okay. Yali ndowooza abuuza Mukama, sinzira ku message ndoza nkitegedde. Yali abuuza Mukama nti lwaki tebafumbirwa, kwata kiwandiise bulungi. Agamba lwaki tetufumbirwa, n'aloota kapa. Kapa ng'eri mu nnyumba n'agigoba wabweru n'efuluma. But I chased it out. Okay, n'efuluma kitegeeza ki? Zolaba ebirooto ebitambula. Ndala ngolabe wamwe temufumbirwa. Tewali yadde n'omu, tewali yadde n'embaga n'emu. Olowooza kiki? Mikwano kamba buli abantu baluga. Abantu bakola ki? Abantu baluga, naye ate ne Mukama Katonda asumulula abantu okuva mu busibe bwa Sitaani. Yesu yagamba ekyamuleeta kumalirawo ddala mirimu gy'amulabe. Kitegeeza waliwo emirimu gy'omulabe, waliwo emirimu gya Sitaani. Yagamba omwoyo wa Mukama ali kunza nfuuseeko amafuta. Kola ki? Abamu ku mafuta agafukibwako Yesu gaali gakuwa ddembe eri abajoogi b'omulabe Sitaani abali mu makomera.
ng'olaba muli makomero ewammwe ng'abantu bonna basibe, tewali mbaga yonna, tewaliwo kintu kyonna. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Olwo amafuta ga Katonda agasumula, waliwo ekisa kya Katonda, olwo Katonda bwe baatolosa bajjayo. Ate mukwano gwange kino kiraga nti ennyumba y'ewammwe yonna baagiroga. Abantu baloga, basobola okuloga ennyumba yonna ne waba nga tewali na muntu yenna afumbirwa, nga mutuufu ebintu byonna bikuba bikubanga omuntu ajja gy'oli ng'ali serious, ng'ate era ali serious agana kukuwasa naye nga n'ekimugoba tamanyi. Mukama yeebazibwe nnyo. So mukwano gwe manya lino ddogo liri ku nnyumba yonna, naye gwe kennyini nga bw'olaba ng'ofulumya kapa eyo gwagenda okuba nga alifulumya. Gwe Mukama Katonda gwagenda okukozesa okuba nga alifulumya, ennyumba y'omwe esumululwe, ofumbirwe embaga, ate oddemu okulaba embaga ewammwe nga zibaawo. Omuntu omwe asobola okutula ekintu, abasigadde bonna ne bagoberera. Mukama wano asobola okukozesa n'okutula n'obotola, abasigadde bonna ne bagoberera, n'obakubira ekkubo bonna. Bw'oba tosituse kubaako kyokola, tewali kigenda kubaawo mpaka ng'osituse. Teweetaaga kutwala mbuzi, teweetaaga kutwala nte, teweetaaga kukola ki, weetaaga kuyimira buyimirize n'ogamba nze ngenda kusaba, ngenda kulwana olutalo mpaka nga kino nkirabye nga kibaddewo. Just because owangudde mu kiro tekitegeeza nti owangulidde ddala, nedda. Olina okusigala ng'oyaka, olina okusigala ng'olwana olutalo mpaka ng'olabidde ddala embaga nga zibaddewo ewammwe, mpaka ng'okikutudde, ng'okiwangulidde ddala, n'olaba nga kikutukidde ddala. So towummula buwummuzi nti nze nawangula, n'oddawo naye ng'embaga tonaba kuzirabako mpaka ng'ogirabyeko embaga, mpaka ng'okikutudde, mpaka ng'okisaanyirizawo ddala ng'ekivume kino kijje ku makaago. Mukama agenda kukozesa, agenda kukwambaza amaanyi ng'omwana wa Katonda okuba ng'owangula. Siimwe Debora agamba nze bulijjo ndoota kyekapa nga kinkuumira mu kiyumba mbu sifulumayo. Bw'otanga kapa ekkuumira mu kiyumba mbu tofuluma, manya nti waliwo amanyi g'ekizikiza agakutte probably ettoko nga likutta okuba nga togenda, teweeyongerayo. This is like a hindering spirit, omwoyo oguziyiza. Omwoyo guno gukola gutya? Gukuumira mu kifo kimu, gukuumira mu kavatizo, n'obeeraawo, olwa togenda, tobotola, teweeyongerayo, oliawo bubeezi. Okay? Oliawo buki? Bubeezi, oli mu kifo kimu, oliawo, teweeyongerayo. Jjukira ng'omwana wa Katonda olina okuba nga okula, olina okuba nga weeyongerayo, olina okuba nga oli prosperous, olina okuba nga oli blessed, olina okuba nga teweeyongerayo mukwano ng'oli mu kifo kimu, ng'oli stagnant. N'oloota ebirooto ebifaananako ebyo, n'olowooza nti ebirooto ebinnatuuka. Kumanya abalokole tulina okwezzaamu amaanyi nti ebirooto ebinnatuuka, ebiro birabika bye bitannaba, ebiro bya Katonda nga byatuuse. Ozaala n'abaana 6 mu lunaku lumu. Anyway, ebiro bisobola okuba nga tebinnaba kutuuka, naye obanga oloota ebirooto bino, ebiro biba tebinnatuuka, era message ebeeraga nti ebiro tebinnatuuka. Okay? Naye oloota ebirooto nga bino nga kapa ekkuumidde mu kifo nga gw'oliawo olowooza nti ebiro tebinnatuuka. Mukwano gwange, ebiro biyinza n'okukuyitako ng'oliawo kapa ekkuumidde mu bifo nga waliwo amaanyi agakutte, weetaaga kusumululwa, weetaaga deliverance, waliwo enjigere ezirina okuba nga zikutuka, ng'oliawo oli midioka, mulokole. Oli mulokole lukuwoomu, oliawo bubeezi, olindira Mukama, ng'ate oli musibe, weetaaga kusumululwa. Mukama yeebazibwe nnyo. Agambye buli gy'akiroota kikapa kino nga kimukuumira mu kiyumba. Ndowooza olaba kiyumba kino lyekkomera mw'oli mukwano gwange, ekyakusibira, lyekkomera mw'oli, mwekyakusibira, mwekyakuteeka okuba nga totoloka. Kakati mukwano gwange ekyokukola kyangu nnyo, yingira mu kusaba n'okusiiba ku lw'eno ensonga yokka, todda mu kusiibira mirimu, ate kusiibira bino, kusiibira biri. Mu maanyi gano gonna ng'osiibira kino ekintu kimu, okuba ng'otolosebwa, okuba ng'owangula amaanyi gano ag'ekizikiza agakutte. Wote ebirooto nga bino nga waliwo obusibo obw'enjawulo Mukama bwakulaze, toyingira mu kusaana kusiba ate n'osabira kino, n'osabira kiri, n'osabira kiri, n'osabira kiri. Fokasinga amaanyi go, fokasinga ekitangaala, kifokasinga mu kifo kimu ekyo, mu kizikiza ekyo paka nga kivuddewo. Yingira mu kusaana okusibako nga specifically ekintu eki kimu kyofokasinzeeko. Ekibira nabikola omulundi omulala. Mbe ekitangaala kya Katonda okubeewo ewali ekizikiza ekyo, kuba Katonda affe ekitangaala muyite muli kizikiza, ofokasinge layiti yo mu kizikiza ekyo, kiveewo mu bulamu bwo. Ogenda kuwangula mu linnya lya Yesu. Ogenda kutolosebwa mu kiyumba kino, sister ffe Debora, ogenda kuwa obujulizi. Neyimira olwana olutalo, ngenda mu kusaba n'okusiibwa, declaring olutalo. Tewali nsonga lwaki obeera mu comfort zone ng'emizimu gikukutte bwe giti, gigenda okulemesa amagenda go. Ogenda kufuluma ate era ogenda kujjayo n'abalala bangi. Arinda Elizabeth Angel. Praise God, Brother Stephen and the chosen ones. We'll be back, brother. Me, I always dream it, seeing it at home when I am failing to kill it. I'd plan to put national water at home, then I dreamt it. When it's in our tank, then my mom tried to kill it. Stefani yaloota ekirooto kino ekya kapa, agambye ekikapa kino, naga ebirooto bino nabijje ku
video gye nakola eya kapa okulota kapa kitegeeza ki by brother Steven Kyonoonya. Video ejja kuba ng'ogiraba. Nyimpiko ku eno nyimpiko eno ndowooza erimu like 1 hour, the other one is in 10 minutes 11 minutes or 8 like that. Kale onagambye yalota kirooto nga kikapa kino kiri mu ttanka yaabwe kyokka nga ayagala kuteeka mazzi waka, ayagala teekawo national water. Kati mukwano wange wali emyoyo omanyire miteriyo n'obuntu bw'olowooza nti butono kati ng'amazzi ewaka sitaani naye tagaagalawo. Alaba nga achievement nnene mu okubeera just n'amazzi mu lujja mulina kutambula lugendo gafuna. N'obuntu bw'wandinyoomye wondirabye nti butono at least sitaani yandikulese okuba nabo era tabukwagaliza. Ebintu ebitonotono bye wandituuseeko nabyo sitaani tabikwagaliza, ayagalira ddala kubonaabona kwennyini ate akozesa bantu. So mukono wemanya nti wali okuziyizibwa okw'amaanyi, ojja kuba ng'otandise ebintu bino olabe nga waliwo ebizibu ebiguddewo nga n'essente zibitutte. Simanyi lwaki bikolebwa n'olwana olutalo naye nga manya nti waliwo n'amaanyi agagala okuba nga gakuziyiza okuba nga gakulemesa okukola n'ekyo ekitono ennyo ky'olaba okuteeka national water waka. Waliwo amaanyi agakiziyiza. Ekintu kyonna ky'olaba mu kkapa ng'ekiyingidde manya ekyo kyennyini kyerumbye, nga bw'olabye yalumbye office ya sister waffe Agnes n'ekwata ono n'emuteekera mu kiyumba emugaana ofuluma. Kati kawunye kakapa engeri gye kagaana omuntu okuva mu kiyumba keyandivudde n'asamba ne kagenda eri. Manya waliwo amaanyi agali awo ag'enjawulo. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Sebuka nti bulimbibwa mubeere serious. Tolaba kapa n'odda mu kutuula butuuzi. So yambala amaanyi okikubire ddala mu maka. Ekyo nontondereza ti oba olaba national water gye kyagala okuziyiza nekyagala kuziyiza buli progress yonna oba buli nkulakulana yonna mu nnyumba y'ewammwe kyagala kuba nga kiziyiza. Ne bw'ona kiwangula ojja kulaba enkyukakyuka mu maka gano mu linnya erya Yesu. Luwedde Juliet. Kitegeeza ki okulota nga tractor erima oluguudo lw'ettaka? Tusooke tuveeko mu birooto bya kapa katono tugenda kuba nga tubiddamu. Olota nga tractor erima oluguudo, Mukama Katonda abaakulaga, Mukama Katonda abaakola ku magenda go, Mukama Katonda abaakukubira kkubo. Okay, tractor nga erima oluguudo, abamu olota nga musumba we yagivuga. Musumba nga yagivuga nga yatudde ng'avuga ali mu luguudo nga oli awo otambula. Mukama Katonda akulaga nti akolera ekkubo. Katonda ffe yakuba ekkubo we litali. Okay, oba nga alima ekkubo nga lyazika nga tractor eri mu ddirima, Mukama Katonda abaakuba amakubo gonna gaali gayonooneka, magenda gaali gazika. Wadde osabira magenda nti ekirooto nga kino, Mukama Katonda abakubira kkubo ne bw'ogenda okuyitamu. Era abantu ab'omwoyo bategeera bye njogerako, abantu abatali ba mwoyo bayinza obutategeera bintu bye njogerako olw'ensonga bintu bye njogerako biri so strange gye bali. Naye omwoyo bategeera ddala kye njogerako ddala. Mukama yeebazibwe nnyo. Oba ng'olimpya eno bagiyita chosen generation. Ku chosen generation gwe mulembe omulondo, omulembe omujja. Subscribing okone kade wona kikola ekyo gyaba nga olaba video tuteeka buli kaseera mu budde. Ate eno channel gikommending eri baganda bonna abantu bonna balagire channel eno obalagire bagaye kuliko ebirooto bingi bajje bayige kibayambeko Mukama bayogera nga bategeera mbeera ereme kubatuukako butuusi. Bw'oba ng'oli mu generation yaffe nga toli ku channel eno simanyi nakyo oliko. Simanyi. Anyway, sister waffe Mukama Katonda akkubira ekkubo eritali agenda kuyisaawo, onywerera ku Mukama tosagaasagana. Ono mumisere Varsity Praise. Varsity Praise agamba brother dreaming embwa ng'ekulumye but my hand was protected. I did not hurt me. Naye nange nagikuba but I wasn't feeling pain. Then ki nenjifumita ekite mukamwa awo nedduka. Na ojja kudewala video gye nakola okulota embwa kitegeeza ki by brother Steven. Ekinkozesa video zino ku online mu lujjudde abantu kuyiga. Okay, otherwise nandibadde mbaddemu ku WhatsApp kwokka ne bantu kuyiga. Anyway, genda mu comment section ojja kulaba comment esooka. Mu comment section comment esooka Evans mbanjitaddeko kubeerako enamba yaffe y'essimu osobola okuba nga otuweereza message ino bangu joininga WhatsApp group yaffe ezo si za birooto bimikwano Church group. Kuliko programs ennungi zigenda okuba nga zikuyamba ogenda funa chance n'okuweereza Katonda alina group esooka mulimu okuviira ddala wano. Bayimba bonna abali ku groups ezo bava wano. Mukama yeebazibwe bava ku online. So ojja funa chance y'okuweereza Katonda, ojja kuba ng'oyiga bingi, ojja kwesenkana baweereza banno bajjanga ggwe nawe osobola okuba ng'okula mu nsi.
ey'omwoyo. Mukama yebazibwe tujasinkana eyo. So genda mu comment ojja kulabamu enamba y'essimu 078706547 kweri okujja kubanga ogiraba namba yange kennyini. So weerizako message nja kujoininga WhatsApp tujja kubanga tugatta ku group, ojja kuba tuweeza link ojoininge group. Mu comment era ojja kulaba mu link ya group ya kusonda ttaka lya Chosen. Mukama yatugamba kubanga tuzimba obuweereza kubanga waddala obuweereza buno Mukama Katonda akublessinze obanga olanga obu relevant osobola nga osupportinga obuweereza buno. Twagala kugula ttaka lya kuzimbako obuweereza nga Mukama yatugamba kabagenda kwesa ekifo eky'okusumula abantu n'okubanga akolako emirimu gye. So tusupportinga n'ekyo omuntu ku kyatadde ku mutima gwo. Bw'obanga tojoinize group osobola okukozesa enamba y'essimu y'emu okusindika obuyambi bwonna bw'osobodde ku lw'ensonga eyo n'otuweeza ne message. Mukama yebazibwe, kinaaba kirungi nnyo okubanga obeera omukisa eri obuweereza buno. Okulota embwa nga gamba ejja kuddayo video yange gye nakola oteeka mu YouTube channel yo okulota embwa kitegeeza ki Brother Steven, ojja kuba nga ofuna message eri detailed bulungi ku mbwa. Embwa etambulirako eddogo, embwa etambulirako omwoyo gw'obwenzi, omwoyo gw'okwaka, omwoyo gwa seduction, backsliding, kudda emabega. Kati bw'olota embwa nga ekulumye omukono, savyalota embwa nga emulumye omukono, manya ebiseera ebisinga Mukama Katonda bakulaga nti waliwo omwoyo genda okuba okuba ebyenfuna byo ku mukono, okuba ebyenfuna byo mukwano gwawe, genda okuba ebyenfuna byo pabisa okubeera eddogo, osukka ne wekeberamu banga tolina mwoyo gw'akwaka na gwa bwenzi nabikawulakawula we bityo. Kubanga oyo olaba waliwo omwoyo gw'okwaka olwo omwoyo gw'obwenzi oguli mu bulamu bwo ogwo bw'otandikirawo gwennyini Mukama gw'aba ayogerako wekitabo ekyobeera ddogo nga libayinza okuba nga likuba ebyenfuna byo. Ekyo nji wagiwangudde, wagikubye ekiti n'edduka. Kati lwandya ddala mu nsi ey'omwoyo kubanga ogiwangulira ddala. Nkwano otalugenda maaso mu nsi ey'omwoyo lw'otalaba nako nga n'abalogo tebannaba kujja n'omulaba ekitayi naye alwana. So tulina okubeera nga twokya 24/7, tulina kubeera balukuwoomu, tetukyasobola kubeera balukuwoomu, tulina kubeera nga twokya. That's better. Sayinza okuwulizaako nate. Me, I was in prayers and fasting and I saw my boss wanting to wash her hair in front of my room. Still in the dream, I woke up and I saw that I was in my MPs, so I decided to shower inside my room, and I was standing mu baafu nga neeyira. Okay, but after taking a shower I looked in the water genaabyemu nga mulimu ekikere. Then I said I should add more hot water for the frog to die, but as I was adding the hot water mu baafu nejjula, yayongeddemu amazzi baafu nejjula, and the frog jumped out and he turned into the cat, and my boss told me to kill it. I got a stick nenchifumita nenzukuka. Staffi yalose ekirooto yadde mu kusaba n'okusiiba, sanatsibeera yadde mu kusaba n'okusiiba nga bosi wagenda kunaaba enviiri kumpi ne ruumu ye, amaaso ga ruumu ye, n'agamba mu kirooto ekyo n'azuukuka, naye yabadde ali mu nsonga z'ekyala. N'agenda mu baafu anaabe, ayimiridde mu baafu ndowooza mwennyini yeeyiira amazzi, yadde yeeyiira amazzi, yagenza okulaba ng'ate mu baafu mwalabyemu ekikere, mwabadde anaabira n'alabamu ekikere, ate ekikere n'ayagala akyongeremu amazzi agwokya kife akyokyere ddala, nayiwamu amazzi baafu nejjula ekikere ne kibuukamu, kyadde kidduka ne kifuuka kkapa. Bosi we n'amugamba fumita n'agifumita n'azuukuka. Okusaba n'okusiiba kulimu amaanyi, kyobulamu bagamba nti buli nti nali mu busibe nyingira mu kusaba n'okusiiba, noonya Mukama. Abamu mwingira mu kusaba n'okusiiba ne mutabotola olw'ensonga nti temweyawula bulungi. Kusaba n'okusiiba si just kuleka mmere, olina okweyawulira ddala ku bintu bingi. Oba oyagala okumanya engeri gy'olina okusiiba, mugenda ononye vidiyo gye nakola, engeri gy'olina okusiiba by Brother Steven. Kusaba n'okusiiba by Brother Steven ojja kuyiga bingi ku kusaba n'okusiiba n'ebibadde tomanyi, kijja kuyamba nnyo. Tosiiba busiibifwa, olina okusiiba ebifuna. Okay, so message empanvu mukozesa kigenda mu kati, naye nga ekinkoza vidiyo zino oba audio zino kutuyambako okwongera kutegeera bintu bino.
kikulu nnyo okumanya kintu kikulu nnyo obutamanya tebukugisaako musango era obutamanya busoko ignorance kaba ebulega mati abantu bange bakola ki bazikira olwokubula okumanya Hosea 6 kitegeeza nti okuzikira nga oli mwana wa Katonda olwokubula okumanya ekintu kikulu nnyo mu bulokole bamuseeyo omwoyo. Kati mukwano kino kyewalaba ekyafuuse ekikere ne bino bikapa byonna mukwano mumanyi gakize ne nadduko buno bonna busibe and fact that wagenze mu MP zo mu kirooto kitambulirako omwoyo gw'obutafumbirwa kawuula butazaala nakola video ekwatagana ku MPs otangula period by Brother Steven still okugisakinga mu alota periods noba ng'ogirabako na buli kyonna wandibadde omanya kubanga kyoto kino bwe kifuna teweeta kudda mu kunoonya weeta kumanya ekyokukola so manya nti waliwo obusibe Mukama bwe yakusumululamu ekyo ekikere kiwala kiwafuluma waliwo amaanyi ag'enzikiza agaali gakwata office eyo kino ekikere kiwalaba kino ekyabuuka mu baafu ng'otaddemu amazzi agokya gakiikirira essala ze wali osaba amazzi gakiikirira amafuta okunaba kukiikirira okwetukuza kuno okusaana okusibako walimu nga weetukuza maaso ga Katonda olwogamba nti nyongeremu amazzi agokya amazzi ge wayongeramu yene essaala omuli gwe wateekamu omungi gwetera ekikere kino kubanga kyofoloma amazzi gano ge walabye kubanga kikuvaamu okay so ngero okwekumira mu kusaba n'okusiba n'okunoonya Katonda n'okubeera ng'oyekya 24/7 tokkiza kunnyogoga yogera kulaba ekitiibwa kya Katonda ate okkiriza Katonda bannange temusaba busabi n'embeera naye n'okukkiriza Katonda nti agenda kukola beera ng'oli so expectant beera ng'osuubira okuva ewa Katonda ate ngeri omutegeeza Mukama nsuubira ebirungi ate ngeri obyogera eva mu kamwa ko Mukama agenda kukola bulungi byagala byonna bitegeeze Mukama era kuno kwali kusumululwa mukwano gwange eyongera mu bwongezi manyi kikere okiyitiriye ddala kino ekikere kapa byonna kyekimu onagabira malogo ono mise fa noza faith ndabako faith ke now kyenkyoto kikulu nnyo tuwulize bulungi agambye bw'ati me I dreamed kappa in my room where I am working in Saudi. The kappa came in my room, then I ran and I chased it. I threw for it cup, it also threw it to me. I ran to kids' room and I called for help. They all refused. I covered a blanket to see on my right hand side there is someone protecting me, and there was a ghost also trying to attack me. I touched the hand of the ghost, it broke its hand. Then the one who was protecting me went after breaking its hand. Mukama ibazwe nnyo, its hands, okay. Staff yasse kiroto nga mulumu mwabeera mulumu ye alabamu kikapa n'akikuba ekikopo nakyo ne kikimuddiza oba olina okutya mu kirooto n'afubutuka emisinde n'adduka mu luumu y'abaana n'ayita obuyambi nga tewali amufaako tewali ayagala kuyamba n'adduka n'ebika bulanketi kakati yagenda okukola ku mukono gwe ogwa ddyo ndowooza mmanyi abeera ku mukono ogwa ddyo omukono gwe ogwa ddyo nga kuliko amuyamba amukuuma again protecting me, okay. Ku mukono gwa ddyo nga kuliko amuyamba wabawo n'omuzimu ogwazze okumulumba oba omusambu ogwazze okumulumba ogwazze okumulumba nagukwata ku mukono ne gumenyeka just gukwatako bukwasi ne gumenyeka nti yabadde amukuuma we yamaze okumenya emikono gya kino ekisambwa n'agenda, okay. Naw kyoto kino kitegeeza ki? Ekyoto kiraga okulumbibwa agamanya ag'ekizikiza probably gayinza oba gava mu nnyumba eyo mwoli omanyi abamukola mu mayumba ne mulimu ebifugiramu mulimu abalangira baamu kakati gwe omulokole bw'oyingira ng'olowooza nti ogenda kusindika essaala zo ogenda kusindika fire oleete obwakabaka obulala mu nnyumba eyo ng'ate mulimu obwakabaka obufugiramu bakabaka tebabeera babiri mu teetole y'emu, okay. Obwakabaka bwa Katonda buyingira mu maka obutali olina okubeerawo either obwasitaani buveewo obwakabaka butule obwasitaani bugenda kukuwangula obwasitaani butule kati gwasalawo gwe kuba gwawa rights obwakabaka bwonna ennyumba kati ng'ezo ekifugiramu amanyi g'ekizikiza abantu bamu baba basalawo kubanga baleeta amanyi g'ekizikiza kubanga egafugiramu kuba Katonda yatuwa free will buli muntu yeesalirawo either oleeta sitaani mu maka go oba oyingiza Katonda ebisigadde bya ku judgment day Mukama ajja kusala emisango judgment but for now weesalirawo Mukama agamba okufa n'obulamu bitadde mu bulamu bwo n'akukola n'amagezi londako obulamu bw'olondako okufa gw'amanyi kati mukwano gwange kana amaanyi ne bino bikapa by'olaba ne gino emizimu ghosts z'olaba zonna n'ataaka eri obulamu bwo naye Mukama Katonda kikyayogera gy'oli eri bannakyoze mwenna kyova nabagambye nti totya kati olaba ekirooto nga kino kiba kitiisa naye Mukama akulaga toli wekka buli muntu yenna awuliriza toli wekka waliwo amaanyi ali ku mukono gwo ogwa ddyo akwatako bukwasinga emikono gimenyeka
teweetaaga kweralikirira mizimu gyonna, ne bwe muzimu ne bagujanga gukoma mu ggulu teweetaaga ku bingi, just n'erinnya lya Yesu lyokka ligukutulakutula ne gumenyeka. As high as it is, as huge as it is, the name of Jesus Christ, alinnya lya Yesu lina amaanyi, si lutalo nti ogenda kukwata emmundu mulwane mwekuba empaka ku makya, nedda, oyogera bwogezi lwa linnya lya Yesu. Nga tulina ekyamaanyi, tulina erinnya lya Yesu, tuva mu bwakabaka obw'amaanyi, tewali mizimu, tewali misambwa. Yesu yatusuubiza n'atugamba agenda kuzimba ekkanisa eno yeffe n'emiki n'emiryango gy'emagumba tegiri giyinza. Kitegeeza nti erinnya lya Yesu ly'amaanyi, mukwano gwange. So kino kitulagira ddala ffenna bannakyuze nti waliwo amaanyi ali ku sayidi yaffe, tetugenda kuwangulwa. Mukama akulaga nti waliwo ataaka ey'amaanyi ku bulamu bwo, naye ogenda kuwangula with the power of Jesus, ogenda kuwangula eva. So teweeralikira kintu kyonna, not today, not tomorrow, every single time ogenda kubeera nga gwe muwanguzi, era ogenda kuba obujulizi, era ogenda kulaba amaanyi ga Katonda. Lwaki ne Mukama Katonda aleka ebintu bino ne bibaawo? Katonda ategeera otya nti olina ow'amaanyi okujjako nga kirooto nga kino kizze, ataka neebaawo n'ogira mu nsi emwe n'okategeera nti waliwo amaanyi ali ku sayidi yo. Bannakyuze munakitegeera mutya? Okay, so ebyo Mukama bikulaga osobola okutegeera. Kiyamba gwe ng'omuntu, tekiyamba Mukama, tekina bwe kiyamba gwe ng'omuntu okutegeera. Kiba kikunyola otegeera nti tuli weka, olina ow'amaanyi ali ku sayidi yo. Tugenda kuwangula ffenna. Naluggwa Oliver Given. Okay, Naluggwa Oliver Given, Praise God Online Church, Brother Stephen. So Brother Stephen walinga niyagaliza. Brothers and sisters, Brother Stephen webali kuweereza bulungi. Mukwano nze naloota kapange mpita mu magulu. Bwina bababuuzizaako sister wamwe Naluggwa Oliver Given, ababuuzizaako yotanga kapa emuyita mu magulu. Kapa okuyita mu magulu, mukwano gwange, era manyi gakizikiza. Amagulu ago gakiikirira office eyo ebiseera bisinga, and namagenda ku mukwano gwange. So olina okusaba nno, olina okusaba kapange kuyita mu magulu, manyi wala manyi gakizikiza agala okukwata magenda go okubanga teweeyongerayo. Ojjukira nga ffe abaana ba Katonda omuti eno obeera n'amagenda, obeera alina amagenda. So amagenda galungamizibwa Mukama Katonda waffe alina okulungamya amagenda gaffe, si manyi gakizikiza. Kati kapa ekuyita mu magulu abeera agenda kukwata magenda go n'okuba ng'osabira magenda go. Nyokunyira okubuuza omuntu kuva ngero okuwa message eraga exactly specifically, nenga bulwana otala omuntu kuva ajja kubanga kubikkolera kennyini. Kikape kino kikubira ddala sitaani tajja buzi, sitaani ajja okubba okuuta n'okuzikiriza, tajja buzi just kuteekawo show kubeera ddiikuula nno, ajja kukola mirimu gye, mizannyo gye, ajja okubba okuuta n'okukola kino okuzikiriza. Ne Yesu yagamba ye ajja ffe tube n'obulamu, endiga yagamba zibe n'obulamu. So Yesu naye tajja buzimu obulamu bwo, wabula bw'abazze okuwa obulamu ebyo sitaani bye yatta. Obumu ku byo gy'emyoyo gyaffe, Bible ng'agamba in the past we are spiritually dead because of what? Of our transgressions. So obutali butuukirivu bwali bwatta emyoyo gyaffe, Yesu bw'ajja agiwa obulamu, na buli area yonna omutukuvu bw'ajja agiwa obulamu. Buli kintu kyonna sitaani kye yatta kye yatta mu bulamu bwo, Yesu akiwa obulamu. So saba mukwano gwange. Namugabi Janet. Praise God, Brother Stephen. I dreamed when I am praying with my pastor, but in her room we were praying from, I saw posts of dragon, very many in her room. And I woke up. Safi yose kirooto nga nyumba y'omusumba mwe basabira mujjuddemu ebifaananyi bingi ebya dragon. Dragon mu Bible akiikira sitaani. Ogusota oku Bible gweyogerako ku dragon ogwo ogenda n'okukasukibwa mu biseera biri eby'enkomerero mu Revelation. Ogusota ogwo ojja kusomako ku dragon. Okay, so kali nyumba ya musumba ejjuddemu bidragon, kino kitayogedde mannya, ejjuddemu bidragon. Sitaani mungi. So kino kye kirooto kyofuna n'oddamu n'oweebuuza Mukama oba ye musumba wo. Mukama yamukulagako nga ye musumba wo, afuuka atya okuba nga ye musumba wo? Just omuwulira mu mirembe. Okay, so ddayo obuuze Mukama ku musumba wo. Mugambe ddala ne musumba wange Mukama. Buuza Mukama, ddayo obuuze Mukama olabe kiki dragon zino lwaki ziri mu posts za dragon, lwaki ziri
mwe musabira mu praying room, mwandibadde mujjudde ekitiibwa kya Katonda. Kati muli mu bidragon, okay? Lwaki? Kiki? Mukama Katonda aba alina kyabanenya, naye nga kino kyo kiragira ddala nti okay. Nebuuze Mukama, Mukama ono ye musumba wange, ono wendi watuufu. Abamu muyingira buyingize buli wamulooza buli wamu kanisa, ezimu kanisa zimuyita ez'abalokolaga mu masawo. Nawusigamye sister waffe nti ali mu ssabo, mugambye addeyo abuuze Mukama, naye bulandabula abantu abalokole ng'omala gayingira buli wantu wonna nga oyize n'okubuuza Mukama obadde wano ku Chosen. Abamu n'ebimumala gawaayo buwi nibe tagenda kulabira mu mukisa. Omulokole yina wandibadde mulungi obanga olina ekkanisa oba wantu wonna w'oyagala, buuza Mukama ebintu ebyo biri meja mu bulamu bwo ng'omusumba wo, wooteeka ssente za Katonda. Buuza Mukama, Mukama wano gwenda okubanga mpawo ekimu ekyo. Buuza Mukama wooteeka ekimu ekyo eky'ekkumi. Tobeera mu suspense. Buuza Mukama, Mukama ekimu kyange eky'ekkumi nkiteekengawa. Mukama akulungamya akubuulire ogenda okulabira omukisa. After all wa Mukama, Mukama yamanyi wezigenda okulabiza omukisa. Ola yambuuza nti ate bwensanga ku street omuntu n'enkimuwa, eyo y'ennyumba ya Katonda bwe bagamba okitwala ku street muwe ku bibyo. Tomwa bya Katonda, ebya Katonda birina kukola mirimu gya Katonda egikolebwa mu kkanisa ng'okubuulira enjiri ezo ku lusedi ze bakola, n'emirimu emirala egikolebwa ku kkanisa mugimanyi, kusasula bill z'amasannyalaze, kuzimba bwereeza biki bikolebwa ku kkanisa. Genda basigadde bayambire ku zizo ayogera ku kirabiramu omukisa, si bwe kirina okuba. Mubuuze Mukama b'emikwano, tomala gakola bintu bikositinga mwoyo gwo, tomala gabikola. Buuza Mukama, buuze Mukama. Nishika Shena: Praise God, Brother Stephen. I dreamed a cat entering my bed. Yaloose ng'alaba kapa ng'eyingira obuliri bwe. Kapa okuyingira obuliri, mukwano gwange, ekyo kyonna kyeyingidde. Nga twalabye kutandikira kwa Agnes, sister waffe gwe yayingira mu ofiisi ye. Kutuuka wano tulabye ono yavaamu ekikere ne kifuuka kapa, kati wano olaba ayingidde obuliri. Obuliri bukiikirira bufumbo, mukwano gwange. Ekyo kyonna ekiyingidde obuliri kiba kiyingidde bufumbo. Obanga oli mufumbo ng'olina omwami, manya nti kati manya olumbiddwa. Kyogenda okuddamu okulaba katabuka mu maka, kakananga ate divorce, ate biki, togenda kubiraba ebyo mu linnya lya Yesu. Ogenda kulwana olutalo, togenda kubiraba. Obanga toli mufumbo n'otakapa ng'eyingidde obuliri bw'omanya nti era nawe obuliri bwo bufumbo obulumbiddwa, togenda kufumbirwa. Mulabe kyaba ayogera, naye ate ffenna tukimanyi nti sitaani ne bwalwana tawangula. Azonga zoli ne Katonda kyekyamuleeta kumalira ddala mirimu gya mulabe sitaani. Egyo mirimu gya sitaani, Katonda agenda kukola ekikye. Ekya Katonda kye kigenda okuba nga kirabisibwa. Okay, so manya whether oli single, whether oli married, osobola okuloota ekirooto kino. Naye manya nti ekigendererwa kiba kyekimu. Obanga oli mufumbo, kuba bufumbo bwo busaanyizaawo ddala kuba kitanda kyo. Kapa gy'olaba eyingidde obuli bwe beyingidde ku byonoona byonna. Ani asola ne kapa? Obanga oli single neyingira, manya nti ezzeku, naddala ng'olina omuntu azze mu bulamu bwo, olaba Mukama alina gw'aleese n'otakikapa kino, manya kizze kuba relationship eyo, ddeyo owa single bwo. Mukama yeebazibwe. Abamu mulota ebirooto biri common, ng'obiroota ng'omanyi nti nno kati kenfunye kino kye kirooto ekijja, era nga bwe kijja ate nawe n'oddabuzaawo mu kutunula ti nakitegedde. Wakitegedde wakozeewo ki? Ekyabadde kijjadde okimanyi naye tewayimiridde kubanga ogaana kiba kigenda okujja. So sister wange lwana otalo. Namata Joelia: Praise God, Brother Stephen. Nze naloose black cat nga enneebase ku mutwe nga eri mu kusindagana. Mukusindagana oba kwe kutya kwotegeeza. Naye omukwano gwange lino ddogolo ennyini lyaba bakusindikidde oba wadde otegeeza ki kusindagana, kitegedde bulungi. Nimanya nti lino ddogolo lye bakusindikidde lino lyolaba lino zana kubanga lyakusuula ddala. So totya totobereka ekintu kyonna. Lwana otalo omuntu gwajja kwongera okuba nga akubikkulira kuba kabulone nga manya waliwo manyigisigisa agayingiddewo oba lino libeera ddogolo ennyini. Lwana otalo nemiteri abantu baloga. Mwenno muli eyo mulowooza abantu tebaloga. Naye obanga tolina mutima mubi, olowooza nti abantu bonna balungi, oba olowooza nti weebuuza n'okwebuuza lwaki omuntu aba akola ekintu, lwaki omuntu asaddako omwana we, lwaki omuntu aba atta mukazi we, lwaki omuntu aba akozinga accident omuntu amutte, lwaki omuntu aba alumba munene amutemako omutwe lwa ssente. Kwegamba oba weewuunya abantu bano emitima gye balina n'egye bali.
abalugu gye bali ab'emikwano ate balina bakasitoma buli lunaku. Osobola n'okuloga amaka go ng'ayagala gasiraani busiraani kifa kuba nti agatwala omwami wo naye nga alaba nga asula ku miggo gwe oli mu ssanyu. Ayina ennaku nnyingi gwe oli ennyama buli kaseera nga nekyo ne kimunyiiza nnyo ne kimutabula. Kuba ne weebuuza yandibadde asaba Katonda gw'osaba gamba n'alwana bulwanyi naawe omukole ki omufaanane. So Black Cat ekiikira maanyi ga kizikiza, Black Cat maanyi ga kizikiza gaba galumbye obulamu bwo. Naye nga nzikiriza Sister Namata ogenda kuwangula mu linnya erya Yesu. Ogenda kuwangula. Nantamba Harriet. Hi, praise God brother. Naloota kkapa wansi w'ekitanda okuva awo ntawaanyizibwa kawuula. Nza mubiraba bye mbagamba. Yaloota kkapa wansi w'ekitanda, just wansi wa kitanda, teyina ku buliri ng'oli staff yaloose ng'eri ku buliri. Sister ani ono, Sister Shena. Ate ono yaloose just erina wansi wa kitanda okuva awo natandika okuloota kawuula nga mutawaanya. Mukwano wange kino bakufumbiza omusambo lino ddogo lyennyini baba bakufumbiza omusambo ono kawuula golaba kutawaanya yeno kkapa yennyini gye waloose. Tewaloose kati wadde nga oloota kawuula manya nti kawuula kye kimu neno kkapa gye bateeta mu kitanda kyo wansi. Olwo waliwo eddogo mukwano eri bakola okufumbiza ekyo ekisimu. Bw'oba ng'oli mufumbo manya nti aimu yakutta maka go oba ng'oli singo butafumbirwa kukwatira awo manyi g'ekizikiza gaba gasindikiddwa okuba gakwata. Okay, so lwano otalo ekikapa kino ekikubira eddala mu bulamu bwo. Enkwano bino kkapa bemuloota teba kkapa bagambe gibeera mizimu. Omuzimu si kkapa. Abamu ne bw'osanga kkapa mu kkubo osindika fire. Kozika video mabegakawo nintekako kkapa nga njogera ku birooto bya kkapa. Nabiko mu comment waliwo yagambye bannaye kkapa lwaki tozireka? Kkapa zena kusindikidde si mizimu. Abamu buli bw'ogitundako nga njogera ku kkapa olabira ddala mizimu gyennyini. Kkapa gy'olaba yonna si muzimu. Embwa gy'olaba mu kkubo si muzimu. Temugaana okulunda embwa ewaka wamwe nti omwoyo tambuliramu omwoyo gw'obwenzi kati koyina embwa ewaka nti omwoyo gw'obwenzi nedda mukwano gwange. Eri just ebira illustration. Sobera n'embwa ewaka n'ogyagala nnyo n'ogiwa ebyokulya n'ekukuumira n'ekukolera emirimu. Oba ng'oli mulokole muyizzi n'okenda ne muyigga n'okuyigga. Mukama yeebazibwe. Embwa nnungi nnyo. Embwa ekola security. Embwa eyagala nnyo omuntu ate embwa eri royo ku muntu. Embwa eri royo tetera kulya mukama waayo ng'abantu. Embwa nnungi nnyo. So kkapa si mizimu. Embwa si mizimu. Just eri ebeera illustration mu birooto. Nga bw'ona loota ebisaanyi nga libeera ddogo tekitegeeza nti ebisaanyi gye mizimu nedda. So olaba ekifaananyi kya kkapa ewantu wonna tekitegeeza nti ogwo muzimu. Mentali teba ne mujejjeemu. Yagamba banne bukkapa buno buntiisa. Ate tubuulirize naye toteekawo ka kkapa. Kkapa ezo zinakweza just kifaananyi nga bw'onakwata kamera n'okuba ekkapa. Talina buzibu bwonna. So bwe kyene wano mukwano gwange. Lwano olutalo menya eddogo ku 23. Ogenda kuwangula mu linnya erya Yesu. Nansubuga Edith. Kino kiwanvu mukko naye kirimu amakulu mangi. Okay. Agambye praise God brother Stephen. Nze naloota nga nnongoosa ruumu ya boosi wange omukyala kyokka mu buliwo ruumu ya boosi mwami. Kati nga ndaba ebintu biti. Okay, kitegedde bulungi. Buli kyenkwatako buli kyenteeka wansi nentya nenziruka nenzikirira amadaala nga kkapa eyo ndowooza eya wano engoba. So nga ate omupiira gunkulembedde gukirira amadaala. Nentuuka wansi nentunuulira kkapa nga esigadde ku madaala nga amaaso ga green ne blue. Nembuukira nennuma omukono ogwa right hand nengikwata nga mpita omusaayi gwa Yesu nga eddoboozi terivaayo bulungi. Neŋŋamba Yesu nkimanyi ompulira. Newankubadde nga eddoboozi teriwulikika. Then kkapa nengyuza mu bibiri nengigjako omutwe nga teva mu musaayi. Nengisuula eri nenva mu kirooto nga mpoggana
At the same time my roommate naye nandoota nga akakadde kantudde ku mugongo nga ndaba ngenda kufa. Nakwata ekigga akakube ne nzuukuka nga mpoggana mbu Yesu mubuliwo gunnuma mwezi mulamba. Okay, bane bamubitegedde. Bane bamala okuwandiika wabanga oddamu n'osomamu n'olaba nga waliwo ekyetaaga okueditinga n'okola mu ka edit katono. Staff on yalose ekirooto mukiwulidde bulungi nnyo. Kapa yamugya eri waggulu maddala nemukkiriza wansi neetakomawo nemubuukira nemuluma omukono ogwa ddyo n'agikwata ng'ayita Yesu. Wali oyiseko Yesu mu kirooto ng'erinnya teryatuka. Ng'erinnya teryatuka n'oyita Yesu nga bakuli bubi. Ng'erinnya terivaayo ddala ng'ekintu kikuli bubi mu kirooto naye ng'obikuliddwa nti olina okuyita Yesu. Ne staff nagamba Yesu nankubadde nkimanyi ekituufu kiri nti ebigambo tebivaayo bulungi naye nkimanyi ompulira. Lwaki ogedde ekyo n'akwata kapa n'agiyuzaamu bibiri naye nga tevaamu musaayi. Kino kyokka ekyokuba nga tevaamu musaayi, Katonda waffe abalina omubiri n'omusaayi. Agamba nti Katonda abalina omubiri n'omusaayi waliwo ekiyinza okunnema kati kapa obutavaamu musaayi gye gibeera mizimu, emizimu gye gitalina musaayi. Okay, so kyona okutegeera nti waliwo amannya g'ekizikiza agava mu nju eyo yennyini. Waliwo amannya g'ekizikiza agava mu nju eyo. Kibadde olongoosa ennyumba ya mukama wo omusajja boosi mu kisenge kye, waliwo amaanyi ag'enjawulo agali mu nnyumba ezo. Ennyumba ze mukolamu baganda bange bagamba nti mulimu ebifugiramu. Bw'obanga oli mulokole omunafu ng'ate n'ennyumba erimu ebifugiramu, mukwano ogenda kusanga obuzibu bw'amaanyi. Tutaba basisita baffe bangi abadde ku byemu butuufu ng'ebintu bingi bibataakinze nga singa siisa kya Katonda bandiremereddwa. Olumala gwe twalinga tusaba naye ng'ebintu bimutambula omubiri gwonna ku mutwe nga balooga butuufu nga bamunyokeza ebiragala bakola ki n'olukisa kya Katonda Mukama yamugjayo n'amuyamba naye ng'obulamu bwali bugenda. So anjagala okugamba nti waliwo amanyi ag'ekizikiza agali mu nnyumba eno osobola okugawangula gwe kennyini nnyini. So okuba ebikapa byonna n'obiwangula nga bwalabe bw'okiyuza obuwanguzi Mukama akolaga buli ku sayidi yo naye tebugenda kujja ize. Olina okuyimirira olwana olutalumiza walabe nga n'erinnya okubanga erinnya lya Yesu teryatuka mu kirooto kiraga nti waliwo okubanga waliwo otannaba kutuuka kubanga owangula. Kubanga mu kirooto erinnya Yesu olina okuba nga lyatuka bulungi nnyo. Olina okuba nga lyatuka nga ne mu birooto owanguliramu. So wetaba kuba nga onoonya Katonda, wetaba kuba nga oyongera amaanyi mu kyoto ekyokuma, ekyoto ekyokusaba okyongeremu amaanyi. Olwana olutalo bino n'ebikapu obiyoka omuliro byonna ebifukira mu nnyumba eno. Beera ng'osaba oba okola emirimu beera ng'osaba ng'oyokya buli muzimu gwonna. Tokiriza mwoyo gwonna kuplantinga mu ggwe. Saddaaka zonna zebakola buli kimu kye bakola byonna bimenye bimalimu amaanyi bisindikire nga fire. Olongesa ennyumba beera ng'osindika fire buli wantu wonna. Mizimu gijja kutuuka gigende. Regarding ekyokuba nti waliwo akadde akakuli ku mugongo ate nga nawe ogamba nti mutuufu ddala okawulira ogambye mubuliwo omugongo kuluma omwezi mulamba. Omugongo tekulumira bwereere, waliwo ekikuliko kitaba kubanga wetaaga kuba nga osumululwamu. Kakati mukwano gwange olwedde bakulaza akakadde kakuli ku mugongo kitegeeza waliwo emyoyo emibi, waliwo omwoyo mubi okuliko. Tandika okubankula n'olutalo gwekutuulirako ddala kusindikire fire gwokye gudisconnectingireko ddala tokukomfatinga. Tokkiriza kuweka kakadde kano, tokkiriza kuweka kakadde kano kaba comfort. Oli yeekaalu ya Katonda si ya mizimu. Tewali mwoyo gulina kubeera ku ggwe oba mu ggwe, olina kuba nga ojjuziddwa omwoyo mutukuvu. There must be an anointing on you and in you. Amafuta mu ggwe ne ku ggwe wonna kungulu ne munda alina okubeera nga waliwo Katonda. So tokkiriza lwanyisa amanyi g'ekizikiza gano, lwanyisa amalogo gonna agakuliko. Kano akadde akali ku mugongo mukwano gwange akweripyeko kokyere ddala. Nosobola okubeera ate ng'oli under influence of two evil powers, amannya agava eno mu balogo ate nga lona amannya agafukira mu nnyumba gonna nga gali ku ggw'omu. Naye ate ne beekuŋŋaanya bonna emizimu gyonna egiri mu nsi just erinnya lya Yesu lyokka limala. Ozalabe wadde n'okuba nga ne mu bunafu bwo bennyini naye basigadde owangula. So ate mu maanyi kigenda kuba kitya, ogenda kuwangula mu linnya lya Yesu. Waneetemerera kya kintu kyonna, ogenda kuwangula mu linnya lya Yesu. Nakalema Aisha. Oh, Brother Stephen, you are back. Every day I've been searching for you, but ngatoliyo. Wow, we'll be back. I dreamt when we were traveling by Uganda taxi and we were many. All of a sudden, the driver stopped the car in the middle of the road and we went out with a kid. But the taxi was about to fall down and I stepped on the gear, but
I was not sure of what I'm doing. And there was a man next to who directed me to do. And I managed to save the people. But I was driving just a little distance. We all turned back and see fire. It was like a factory. So we decided to get out. We all scattered, but it's like a long dream. Maybe you will not read it. Let me stop here. Okay. Sitana kalima kino kirooto kya buweereza yaloose ekirooto ndoza mukiwodde bulungi kyamu because hasa kirooto nga ayina taxi gyanyemu yengeya ya Uganda bunobeera buweereza mukwano gwange. Eno taxi gyanyemu ne stopping amakati ku luguudo ne bavaamu n'omwana and enagezaako okuteetekanya emmotoka okulaba nga agijjawo wabaddewo yamulagiriddeko emira mu luguudo then ne batula ne balaba omuliro bonna ne bavaayo agamba ekyoto kibadde kiwanvu yadde nga factory bonna ne basikatalinga ne badduka. Kino ekirooto ogamba ekiwanvu ndowooza waliwo details tetalina ku kirooto kino naye nga kino kya buweereza. Buweereza buno oba obumanyi bulungi nnyo n'abantu bwebategeera niye abadde avuga driver ng'omumanyi wata omumanyi weera ndi good naye nga kino kya buweereza. Mukama yagala oyimira osabira obuweereza obwo gwolabe ng'otetenkanya yadde akulagira Yesu omwana gwafulumye naye bwe bulokozi. So bano abantu walabe nga basikatalinga z'endiga nga badduka emisinde bafuumuuka. Wandiba nga waliwo obuzibu bwolekedde obuweereza buno omuweereza okuyimirira wakati mu luguudo kitegeeza kulengera ekitinga mulimu gwa Katonda oba kubivaako kola mulimu gwalina kubanga akola kubanga alina okubanga aliwo omuweereza awo ayimiridde Mukama gw'ataddeko amafuta okubanga ayimirira okubanga abasumba oba abakulembera oba ki naye nga wabeerawo negegensa awo kubanga alekeredde omulimu gwa Katonda. Simanyi oba bizibu ebimugoba baki naye nga weta kubanga oyimirira naye okubanga omuyimirira omunyweza okubanga omusabira mutege maaso ga Katonda. Kyadima waliwo omulabe Sitaani kyagala okubanga akola nga bwe gyalabye kubanga agiyisa kubanga kuba obuweereza bunasikatalinge endiga zonna nekitaba bulungi eri omulimu gwa Katonda omubiri gwa Kristo n'obuweereza bonna. So mbeera efaananako bweti namwe abalota abasumba bamwe omutenda nga olaba bavuga naye nga tebitambula bulungi Mukama bagamba nti obimire omusabire abeerawo Mukama yagala oyimire omuwanirire mu mbeera eyo. Musa awayeka bamuwanirira otaba bigenda mu maaso n'okwata emikono gye giremekuka wansi. So muyimirire bane musabira buweereza tobeeranga mubuweereza bonna nga tosabira muweereza wa mu kifo ekyo tokikolanga mukwano gwange. Naye olowooza nti gwomaze okuyitawo obeerawo bangi Mukama Katonda abatadde mu bwongo bw'oyo omuntu kati obuweereza buno bumulabulika abantu bangi abali emabega waabwe ne butanaba kumanyako buliko level ze tunaba kutuukako mu buweereza buno nga tulina gye tulaga kati omutayimira kusabira Brother Stephen n'enkubwa obuweereza ne buggwa gwengogo oyinza okuba ng'oyize oyinza okuyitawo naye abantu abali mu bwongo bwaffe abayitirivu abangi bati bagenda kubenefitinga n'abalala bagenda okuba nga basikatalinga. So omulina okuyimirira bane mutusabire musabira buweereza bonna bulanga bukubenefitinga obanga bukugasa obanga buweereza bulungi omuweereza bonna bulanga aweereza Katonda akwatako oba osabira buweereza muteke maaso ga Katonda musabire. Nasanga Grace. Praise God, Brother Stephen. For me, I got a dream. I was sleeping on bed. Then a cat came on upper bed. Neningiza. It was big. When I chased it, it came again in the room. It came again, in the form of a baby, but it found me in the sitting room. I got a big stick. Nenchikoba nechifa. Nenchitegeera nti cat. Then under the chair there was 2 snakes. When they heard me, they ran away. Mukama yebazibwe. Sitafu yalose ekirooto nga alaba ku buliri bwe yabadde yeebase ekikapa ne kijja oludi waggulu gambye upper bed si wansi. N'afuna omuggo omunene n'akigoba. Kakati yabadde ali mu sitting room nga kikomyewo uniform of a baby nga kyebuzaabuza kyagala okudda. N'akibikkulibwa n'asooka akikuba n'akitegeera nti kibadde kikapa. Kati yakomyewo n'asanga emisota ebiri yadde wansi w'entebe egyamuwulidde ne gifuumuka emisinde. Mukama yebazibwe. Olunaku olina kubeera bw'oti
olina kubeera bwoti ng'oyokya. Kakati ddala ddala ng'obadde oli mu magye, kamanda wo ne bamukuba, kamanda ne bamukuba ne bajja baako ne babakuba, kati gwe kakopola oba osigadde kukola kyatalina yadde ranka, ofuuma kamisinde kutaasa bulamu. Kati buno obusota buno obadde buli wansi w'ekitanda. Abikwana emizimu giri recognising anointing n'okusinga abantu, emizimu, kubanga anointing bw'aba wagikutula abantu bayinza oba tebalina kye bakulabako, naye emizimu gikutegeerera ddala bulungi. So kati buno obuzimu obadde wansi wano nga bwereese ku taking advantage. Kyalina okutegeera emizimu gi taking advantage. Bwe giraba nga waliwo omuzimu oguze ne guwamba, nga nayo onafuyemu awo, nga nagyo gi taking advantage emirala nga giga naffe mujje twefuniremu wano. Kati buno bwadde bulinzi oli awambe, wagenza okulaba oli ate bamugobya ate bubi nnyo, bamugobya obubi nnyo n'okufaafuddeko, anafiira mu loge ne budduka. So bw'oti olina okubeera ng'oyokya mu lukole. So kino kiragira ddala nti wali emirimu emibi, olamanya kiziza kali mu kuva mu bulamu bwo olw'ebyo by'owangudde. Manyi emizimu ogumu okuwangula, Bayibuli egamba gukomawo ne guleeta emirala 7, n'obeera wansi n'okusinga bwe wali. Ddala ogwo gwakuba ekyo kikapa ky'okubye bw'onafuwa n'oddamu n'onafuwa, kyenkugamba emizimu tegifa. Just eri ekirooto kiba kikulaga nti owangudde, naye kyolina okutegeera omuzimu tegufa, wadde kapa eba yafudde tekitegeeza nti eba efudde. No, oba oguwangudde naye kitegeeza nti n'ogwagufudde gukomawo era ne gukulingizaako. Bw'oba onafuye nga gukomawo nga gukulinga guleeta n'emirala. Obusotasota buno mujje munnaye mujje ennyumba kati twawambye dda, tutule mujje mutuleko wano, mutule mu bigere, atule ku mugongo, nze nja tutula ku mutwe kuba nze mbakulira. So kino kiraga nti oli muwanguzi era ogenda kuwangula. Yongera okutambula amaanyi ga Katonda, yongera okwekumira mu maaso ga Mukama, olwa n'olutalo. Ebizibu gino okuba ngikulengera eri wala ngigamba wuuyo mudduke, yagikusemberera yadde n'akamu. Sota buno bunyumidde nnyo, njagala nnyo abalokole bwe bati, abawangula bambala amaanyi, abatali banafu. Page flyer. Okay. Praise God, Brother Stephen. I dreamed chasing away a cat near me. Then after I started driving, but I reached traffic lights and they had stopped us. So I decided to use another route which had jam. I instead drove past everyone, and when I reached there, the road was closed with a black lava. So we went back, me and my husband, and wait for a traffic officer to let us go since we were next. I reached the traffic lights and we were about to be to go. I looked at my shoes and was putting on baby shoes. So I felt ashamed and I removed them, but my husband was looking at me confused. I woke up when the traffic officers hasn't let us go, but we were next in the front line to go. Please help. Mukama yebazibwe, ono yaloota nga agoba kikapa. Yaloota nga agoba kikapa, namala natanga avuga emmotoka, n'atuuka mu mmotoka ebitaano ne bakwata, n'asala okwenoonyeza ekkubo eddaali akwata, n'atuuka eyo ate ng'ekkubo ligadde, n'akomawo eno mu bitaala alindeko babate. Ate eri ekyali kigadde kuba agise black lava, simanyi kyabadde ategeeza black lava. Yagenza okwetunuulira nga yambadde obugatto bwa babebi, bawe n'amutunuulira naye tabitegeera lwaki omukazi ayambadde obugatto bwa babebi. Yagenza okuzuuka nga ali awo alinze ebitaala bibate, naye nga bali ku front line, motoka endala zibali mabega ndowooza, ebitaala bibate batambule. Ekyoto kino kiraga nti amaanyi g'ekizikiza gaggoba eri kapa gye walabye, ate waliwo omwoyo gwa hindrance oguziyiza ogenda ku eri gye wasanze ng'ekkuba lizibye. So waliwo amaanyi g'ekizikiza agali mu bulamu bwo, agali mu kuba nga gakugoba, probably gayinza oba gali ku kyesinga bufumbo bwo, naye ate mu kifo ekyokukola kyolina okuba nga okola oli mu kwesalira amagezi agag'omu buntu, toli mu kulwana otalunga bwolina kululwana. Okiraba? Oli mu kwesalira, maybe ogamba maybe kino kye kitakola bulungi, katugezeeko kino, maybe nekuba eddaali walabye okwata n'otukalinga nayo baligadde gigala amagezi agago. Oli wogezaako okulaba ng'okuta shortcut mu kirooto, manya nti oli mu kweyiiza pulaani eyiyo, oba Katonda alina kyakugamba okukola nga toli mu kikola, ng'oli mu kukola kikyo, ino shortcut gye walabye.
okay, ng'ogezaako egikwata netukenge ekkubo naye ziba ate ng'olina okukomawo eno mu kkubo ettuufu, olina okukoma mu bitaala. So kino kiraga nti weetaaga okuba nga oyambala engatto ez'ekikulu. Okwambala engatto ez'ekikulu kwe kuba ng'okola ky'olina okuba ng'okola ng'omuntu mukulu, ng'omulokole alina ky'ategedde. Okubeera mu ngatto ez'ekito kwe kubeera ng'osuubira ebintu bigenda kukyuka nga tebigenda kukyuka. Omwana omuto ye ebintu aba bitwala bw'atyo. Omwana omuto aba alowooza buli nnyonyi eyita waggulu Museveni. Omwana omuto ne bw'omugamba nti lya emmere nkutwala e Kampala, alowooza bituufu, lya emmere nkutwala aba alowooza bituufu. So olina okukola ebintu nga birina okukolebwa, olina okuyimirira osaba, olina okunoonya Katonda bw'otyo bugenda okuwangula. Amagezi gonna kugenda okusala tegagenda kuwangula mizimu. Olina okuyimirira osabe mukwano gwange. So kino kyolabe ng'oli mu ngatto za kito nga n'omwami wennyini ali confused. Omwami okubeera confused kitegeeza nti olina ebintu by'okola, omwami we byeyewuunya n'okwewuunya n'agamba mukazi ono biki bino by'akola. So olina okwekolamu omulimu gwe nga ggwe mu maaso g'omwami we ne mu maaso ga Katonda. Olutalo luyingire nga bw'olina okuluyingira, ate olindire Mukama ku front line. Olina okubeera olindire Mukama, ebitaala bigenda kukota. N'abasumba Sharon. Okay. Nze nagiroota ng'eri mu kisenge nga yeebase ku magi. Bwe nagiraba ne nnumba nga enjagula nga bw'engamba mbu mbadde ebadde tendiiko nze ngizuukusizza. Eri ku magi, eri ku byayo gwagizuukusizza, ebadde tekuliiko. Namba 2 ogambye ng'eri mu kizikiza nga era emanyi mbu togiraba. Yali enaatera okufa. Okay. N'enjukuba yali enaatera okufa n'efuuka omuntu. Okay, eri mu kizikiza n'ogikuba, erowooza togiraba, enaatera okufa n'efuuka omuntu. Namba 3. Okay, kansukumalize bino ebiri. Kino ekisookera ddala ekikoota ng'eri ku magi ng'egamba tekuliiko. Sitaani tasobola nga takuliiko, era abeera ku abiri. Okay, abeera ku abiri. Sitaani muyaaye. Bannange, ekyokubeera ng'eri ku magi kitegeeza nti waliwo emimira gyeriringa nagyo. Emimira gyeriringa nagyo ge gamagi g'olabaako. Kuŋŋaanya magi. Olaba ng'ekwataakinga bulungi emu tekusobola. Agamagi g'olaba gamagi. Kakumamirira mu kizikiza. Okay. Namba 2 ogambye nga eri mu kizikiza ng'emanyi mbu togiraba. N'ogikuba enaatera okufa n'efuuka omuntu. Ekintu kyonna kitokikuba nekifuukamu omuntu, manyira oli baddogo, ebintu ebisinga omuntu oba omumanyi aba alina kyakola. Okay. N'efuuka omuntu, manya tebisinga kumanyi kizikiza kasindikibwa muntu oyo. Ate ogiraba eri mu kizikiza mwe yeekwese, erowooza togiraba. Ekumanyi bw'ogitegeerera ogimaliriza. Olaba ng'ekola ebintu mu kizikiza, ekweza zonna epangira mu kizikiza, esobola okuba ng'ekumaliriza. Okay. Namba 3 ogambye n'endoota nga yafa. Wagikuba n'ogitta. Ekyokusatu nga yafa. Waawe twalabe nga yali naatera okufa n'efuuka omuntu, kati wano olabe yafa. Ku kyokusatu olota ng'olaba yafa naye nga yazaala akaana mbu nga mukalunda. Ate gwa kalunda. Kitegeeza mukwano gwange tewawangula bulungi lutalo luno. That is half deliverance. Olina okusumululwa ddala. Yesu agamba whoever the son sets free is free indeed. Yesu akusumula, alina okusumululwa ddala. Kati kano akaana akasigala ng'okalunda wabeerawo more especially yagiyitibwa character. Wabeerawo embala eyinza okuba ng'eva ku mwoyo gwo omubi ng'ekyali mu bulamu bwo, kanakola b'olunda. Kati gwakalunda ofunda kuno kalaba nkali wali byako, naye gwakalunda manya wabeerawo embala. Manya emizimu gino gireeta embala, kimulina okutegeera. Omuzimu gw'okwaka bwe gukuyingiramu guleeta embala yaagwo n'ekubeeramu n'oyaka, kakana ng'oyenze, kakana ng'okoze ebintu ebikyamu naye nga wandibikoze nga teguliiwo. Okay. Namba 3 n'endoota nga namba 4 n'endoota nga ebyana byayo 3 nga biddugavu nga mbigoba bwe bidda. Naye mu birooto byonna bikapa bibeera mu kizikiza nga nze ndi mu kitangaala naye nga kitono, era nga biba binnumba, bimanyi mbu nsibiraba. Okay. Bimanya luvannyuma. Kale, so wano ekyokusatu ekyokulota obwana bwayo kikulaga nti omuzimu oba emyogi ne gikulumba tegikolagana gyokka, olwo emyemiralire gyasindikibwa
ng'oggyeko gusenkulu gwe bakuba n'ogumaliza kati buno obusigaddewo bukube nabwo tobuwa mwaganya onazikiriza bonna n'obwasigalirawo ddala bwonna n'embala yagwo n'ojja kutulyeko ddala ogenda kuwangula mu linnya erya Yesu. Banange bw'obanga olina ekirooto ky'otawulidde oyinza okuba nga ekirooto kyo sikyogeddeko ebirooto bingi kwenajja ebirooto bino birooto bingi nnyo ate nga njagala bannyonnyole mutegeere bulungi kubanga ekisingira ddala obukulu sikudda mu kirooto kyo ekisingira ddala obukulu kutegeera bw'oba oloose ekintu n'okitegeera. So njogere ku kapa birooto byemu ng'eri wansi w'ekitanda eri ku buliri eri mirimu gyo ekulumya omukono byonna tubirabye ekuyingidde mu bukyala ekuyise mu magulu kale tulabye ebirooto ku mutwe ku mugongo abaddeyo kakadde. Okay, so tulabye ebirooto eby'enjawulo ngera gye balotamu kapa eno. Oba ng'olina ekyenjawulo ky'otategedde so kiteeka mu komenti tujja kuba nga tulaba engeri gye tuba nga tukiddamu ekirooto ekyo twogere okuba nga tutegeera. So kino kyongeddaho okuba nga kituyamba okutegeera ebirooto bino ebya kapa. Kyemanyi nti ebirooto bino byonna bituzzeemu abamu wadde wasindise ekirooto kyo nga tekiddiddwa matisiti otegedde amakulu g'ekirooto kyo. Ewali kapa gyawo bwe gyoteekebwa amaanyi g'ekizikiza ojja otegeera amakulu g'ekirooto kyo. Mikono gitegeeza byanfuna byo, omutwe gutegeeza gwe kennyini kintu kyonna ky'oloota ku mutwe gw'omanya kiyinza okusaanya obulamu bwo. Okay, ku mugongo gubeera mugugu guba gutikkiddwa okuba nga gukumenya kuba kuleetera okuba nga kwetako akazito Katonda byalina akakadde ku mugongo kagala na kumutta kamumenya kagala kumutta. So onaawoloota kapa manya kyebeekoze ki erumbye oba girumbye makaago manya. So kimanyi nti kati mubyukuliddwa okwongera okuba nga mukitegeera. Bw'obanga waliwo ekiri complicated ky'otategeera kiri mu comment tujja kuba nga tukiddamu. Ne bakiyita Chosen Generation abanenye we bakubiriza muyimire naffe ku nsonga y'ettaka. Buweereza buno twagala buzimbibwe nga Mukama bwe yatulaga n'engeri ffe balina okukozesa. So gera mu comment ojja kulamu namba y'essimu so gikoleso teeka ku kyonna ky'otaddeko tuweereza message ku namba y'emu ku WhatsApp otugamba ojaga joininga group yaffe. Tulina eya fundraising, tulina eya ekkanisa zonna group ennungi. Ekkanisa ejja kukuyamba nnyo nga bwe nayogedde okusooka. Mukama bwe omukisa ogw'amaanyi mbeere bulungi. Mweraba Sikane Brother Steven kwa Chosen Generation. Bye bye.